munonyereza y'obujulizi otunulira nnyo omuntu kye yakoze ng'omusango tegunnazibwa n'ekyakoze oluvannyuma lw'okuzza omusango byombi birumiriza Nantaba. Nantaba ng'omugenzi tannattibwa yavaayo n'ayogera mbigambo bye ye kennyini nti yasooka n'alagira bodyguard we tugume akuba omugenzi tugume n'atamukuba. N'omugenzi we yamala okukubibwa nga koporosale amukubye ne banne ate ona yebo Nantaba era bwe yavaayo ebyaddirira ne yeebola nkanya n'agaana okudda ku poliisi n'agaa ye atudde waka. Yetusaba ne gavana ne president w'eggwanga yamuje ku cabinet kubanga takyasobola kukiikirira abantu agamba kubanga eggwanga fena mwe tuli government yeyino tukuumira awamu si ye yekka yakola ki ejja kukkiriza naye awamu bwekyo okulemesa okunoonyereza awamu n'ekyo nga gwawaayo amawulire amakyamu ne bewayogera bye wakola nga tannattibwa omugenzi nga biraga nti walina omutima nga gugamba yandibadde akubwa famire ekyalina okulowooza ntibona yebo Aida Nantaba tali innocent era oboolyawo si mulambulukufu ku byaliwo ebisanyo okunoonyerezebwako.